Mariam Ndagire mochala munakatemba azanya mizanyo joku stage atenga juwandika muyimbi azanya filimu atenga muwandisi wazo kuno kwagata okusiga ensimbi mu byakatemba kubanga yakuguka mu arts and drama kwe yagata okusoma ebya marketing oba ebya kitunze nakawa muweereza mu bwakabaka bwa Buganda nga Ssaabasajja yasiima namu obwami. Yo baddo okimanyi nti Mariam Ndagire site born? Ndi site born. Banzalira mu kibuga wakati awo wali kwaliseru ku William Street we banzalira. Ne nvubukira ewa Bakuli ku Toto. So mu kibuga tolinawo ombuza. Wabula obuvunaanyizibwa buno bwonna tebumugaana kubanga mukyala muzadde era alina n'abaana. Buli omu wa dembo kunyonyola Mariam nga bw'ayagala. Naye ye anyumirwa kumunyonyola ati Mariam mukyala mukakamu naye ate nga mukozi nnyo ateekawo ebiruubirirwa n'abituukako ate ayagaliza abalala. Ndowooza nti yoyo Mariam Ndagire. Mariam Ndagire olunaku lw'abakyala alutegeera bw'ati. Olunaku lw'abakyala ndowooza nti tuba tucelebratinga oba tusanyuka okuba nti mu nsi tulina ekitonde ekikyala. Agamba nti olunaku luno lukulu nnyo kubanga lujaguza obulungi bw'ekitonde ekikyala ekijjudde omukwano, obuntu bulamu, eddembe ate nga kikozi. Omukyala wa Uganda mukyala wa mirembe ate mukyala mukozi. Okwagala abaana n'amakaago kitegeeza olina okuba omukozi obabeezeewo nga basanyufu ng'ate bamativu. Annyonnyola nti ekimuyambye okutuuka ku kyali tekirina we kyekwesiza kuba nti mukyala wabula obumalirivu bw'alina bumuyambye okutuukiriza ebiruubirirwa bye. Actually bw'oba omukyala ate oluusi onyigirizibwamu olw'okuba babasuubira nti ekintu tojja kukisobola. So sijjagala nti nkituuseeko mu kubeera favored. Nkituuseko mu kuba nti ndi mumalirivu. Mariam Ndagire ayongerako nti ekimuwa essanyu kwe kulaba abantu abayise emikono gye nga batutumuse mu bulamu bw'ensi eno. Nnyumirwa nnyo oba nsanyuka nnyo okusitula omuntu n'ava w'abadde ne ndaba ng'afunye enkulaakulana nga mbadde part of it oba nga mbadde musaale mu kukulaakulana kwe. Eri bamaama abeerabirira abaana baabwe oba kiyite ba single mothers abawa amagezi okukola bave mu kwekubagiza olw'abaami ababa baleseewo. Buli experience gy'oyitamu oba buli mbeera gy'oyitamu mu nsi kuba kuyiga. Mu kifo ky'okubeera ng'oliving obulamu bw'omu regret olunaku oba mu kwejjusa n'omu kusabirira nti singa tekibadde bulala kubanga tekiri bulala kiringa bwe kiri. Yimirirawo. Ogambye nti njagala nkyusa obulamu bwange nga nsinziira ku nze. Ayongerako nti singa buli muntu aweebwa omukisa kyenkanyi nga tebatunuulidde kikula kye, singa eggwanga lino liri wala. Nedda buba busobozi bwa muntu na bumalirivu bwe. So nze ndowooza nti twandibadde emikisa tuweebwa egyenkanankana buli omu obusobozi bwe ne bumutwala mu maaso. Mariam agamba nti talina lunaku na lumu lwejjusa kubeera mukyala kubanga byonna ebirungi omuntu bye yeetaaga abikoleredde era n'abifuna. Sijjusanga kubeera mukyala kubanga nze okuba omukyala tekiina n'akatono kye kinkosezza. Buli kimu omusajja ky'asobola okukola mu by'okwekulaakulanya nkisobola nga seesaasidde nti ndi mukyala. Neeyimirizaawo neebeezaawo nga nze siina gwe nsinziirako ga nti bw'anaaba mpadde n'agula kino oba bw'anaaba mpadde n'akola kino. Wensula sipangisaawo. Agamba nti ekisinga okumuluma be bantu abasala ogwakawala nga tebawuliriza gwa kalenzi. Kati kiringa nga katobo yafuuse parliamentarian abantu ne bamujaji ng'olwokuba nga artist temunnawuliriza byagamba temunnawuliriza birowoozo byolowooza abeeru baga baba bamulonze tebalaba lwaki baalonzeewo ye. So kiba kibi nnyo okujaji nga omuzungu bwagamba nti never judge a book according to its cover. Ndagire akuwa essuubi so nga naye aliko gwagamba nti amuwa essuubi okusobola okutuukiriza ebiruubirirwa bye mu nsi. Mu Uganda nakula ntunuulidde nnyo spesiyo za wandera kaziwe. Katonda nannyamba ne musisinkana ne mpulira ku birowoozo bye ne nsanyuka era ne nfuna amaanyi agawongera okugenda mu maaso. This is Sanyo Robina Mweruka, No Bedi Lutale, Bukedde TV1.